Nasa antege seba gara. Nasoka kumula bamu theater. Yari ya zo kulaba mzajo. Nenga tanaba kwezi mbao. So ya jio kwezi mbao. Netu joininga timu ye. Campaigning timu ye. Nenga fetu muwagira mu theater. Nemulaba nanjagala nnyo olw'ebigambo byange bye nali njogerera nga wabulawo emboozi ayagala nnyo tube nga tunyumya emboozi. Naye bwe yakomawo nga azze okwesimbawo ku sematimba nga zze. Netuyingira ddala ku campaigning team ye. Yaliko Latifu, Balubowa, abantu bangi. Bamubala kamunyagwa. Bala nisewanya na balimu baseya na bala banji. Betu walimu na ye. Betu yonge la maso. Na yenga chenda musinga ko okumuwa gara ko. Nti ebigambo bi yakoze sange ebigambo bitono. Okunyo nyole ikintu chabaya gara. Ate ichilala ngali honest. Tali imba li imbambo. Ate betu natu kayo mu politics. Ate teri yo sente. Yara gange chifuana nyi. Nti wamanyi aina sente era nabo wagizibwe bagenda kufuna akaveera seki ensonga ya akaveera eyo so eyo najimukopako bwe nayingira ebyobufuzi okwesimbawo ku MP yanyumirwanga nnyo ebintu bye nakolanga kubanga byabeerangamu amazima mangi era nga bagamba nti kakati katoyo temumulaba nti abagenda okuba wangula asukke. Ate ye ebintu byabyogera kyagenda okukola olwaleero akyogererawo. So bantu bangi generation eno yonna eri mu politics kakati ebintu byayo ebisinga Nasantege Sebaggala yainspiringa nnyo abantu okubeera mu byobufuzi. Ekyokubiri yayagala Nasa yatwagazisa nnyo Obuganda. Yayagala nnyo Abaganda okubeera mu byobufuzi. Ego gamba nga tatya kukubeera nti Muganda kugamba nti Muganda ayagala Obuganda, ayagala Abaganda bayingire ebyobufuzi, ayagala Abaganda bakwate gavumenti. Ekyo kibadde Nasanga yali akyagala nnyo era naffe ebintu ebyo bwetwamu ayagala nnyo ne Ssaabasajja Kabaka agendanga n'atugamba nti kati kambabuulire lino eggwanga lyonna Uganda okutereera. Omuganda ayina okukwatamu ku buyinza. Kubanga Omuganda ayina style. Ayina amanyi ebyobufuzi ate ye Omuganda wa Uganda yonna obutafaananako ng'abantu balala. Nti abantu bonna bonna abalala b'amawanga amalala Omuganda tabasosola aba abaagala. So kandi eggwanga yonna okutereera Abaganda nga bawuzeemu ne bakwatamu komunkasi. So Sebaggala abadde akirina nnyo era tugenda kumusaalwa nnyo tugenda kusaalwa nnyo ddala ebigambo bye ne ebigambo ebiri straight talwawo kuleeta ansa nyangu nnyo kwegamba yansanyusanga nnyo embeera ze ebintu bye nga biba byangu tayita wala abeera straight kubuli kintu kye kyaba ayagala okukola. So gwanga ligenda mu musubwa nnyo n'ate lirijja mu musubwa nnyo kiyitiridde kubanga naffe wetuli ababadde naye bingi bye twamukoppako bingi bye twamumanyako bingi ekirala yategeera nnyo olulimi lw'omuntu wa wansi. Of course naffe kati kyetukozesa era kyetuliko tusuubira nti aleseewo emisingi emigumu egijja okuyamba Uganda eno mu maaso. Ebigambo bya Seya bimu anti Seya yayagalanga nnyo art, yayagalanga nnyo drama era nga yayagala nnyo ba dramatist okubeera ku campaigning team ye. So ebigambo bye byatuwa nnyo amaanyi n'essuubi mu kuyingira ebyobufuzi bya Uganda era abantu batandika okugandira kati oluvuwamala okuba alinganga Sebaggala ate oluvuwamala alinganga Seya ate Katonda najja n'atukola ekintu. Fenna nga batugamba tetumanyi kwogera Luzungu naye ate Sebaggala yamanyi Oluzungu. Nange bangamba simanyi kwogera Luzungu, saasoma nga naye bamugamba taasoma.
atene tujja ne tufuna abantu wagiranga bebamu kubanzi jukiranga fa abatasoma tumuwadde mama tumuwadde alogalo ge tumuwadde fa abatasoma tumuwadde so tumujukirako bingi nyo ye starting point y'abantu bano bonna bonna bola bakata bagala okwesimbawo sebagala bawa confidence nti ebyobufuzi tebiri kusoma kwokka naye n'amagezi amazaale gabaga ino kuyamba nnyo okukola ebintu so tujja kumumisinga nnyo naye ate afudde amaze okukumamu omuliro mu bantu abawansi nabo okwagala okufuna obukulembeze ekigambo kyebakozesanga mbu seyayogedde bwe ekigambo ekyo gw'okiwulira ddi olwo ekigambo ekyo seya yaleeta political wave kibaita political wave kati nga bolaba Bob Wine kyagezaako okuzimba nti seya yatuuka ekiseera nga bwoba tomuwagira nga ojja kugwa bwoba nga toli na seya ng'ogenda kugwa so yaintroducing ano political wave wano political wave twali tetubirina nga tetubirina nnyo nga si byamaanyi ng'abantu balonda bulonzi busobozi bw'omuntu naye watuuka ekiseera nga gwe bw'otoba ku saidi ya honorable ya seya nga tojja kusobola kuba nga oyitamu so political wave zatandikira ku ye era abantu bakoppa nnyo bingi nnyo okulaba nga babiteeka mu byobufuzi naye nga n'abantu ba bulijjo okufuna confidence nti basobola okuyingira ebyobufuzi okwemalirayo kakati olaba mu kalulu kano ke tugendamu 2021 ekino kyonna kyonna kyolaba abantu abangi ennyo ne batuuka n'okwesimba ku ssimbo ne ziggwayo ekyo kyonna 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 maanyi ga Sebaggala kuba yagateekawo abantu ne bafuna embavu ne bafuna omutima omugumu ogenda mu byobufuzi ekimuwaliriza saakitegeera kubanga nze nali mmaze kumuwriting off oba yakola bingi yakola oluyimba alukola nga lw'amaanyi nga sisuubira nti ayinza okubayo hiti endala ku myaka gye gyabaddeko egy'obukulu nga sikizibu nnyo okukomyawo hiti eri gye yakuba etuba nga tutunulidde byakuyimba hiti gye yakuba yagikuba n'agikuba ekibadde kizibu okugizza of course mubakatolu bwamawe bali nga hiti eyo ate bwe basobola ogikuba kaakati essaawa eri kuba bakyayina embavu bayina amaanyi bayina endowooza ze bayina enneetwala ye okwagala ennyo abantu ba bulijjo n'okubeera nga bali straight ababuulira amazima tukulabyekawo ng'otudde n'abamu ku boovuganya nabo okuli mukaaku muteesa biki mukwaku mbadde ntudde naye nga mukwaku mbadde mutegeeza nti tajja kunsobola nti era nga kubanga manyi mukwaku mukwano gwange nti mpulira ennaku okubeera nga ngenda kuwangula mukwano gwange bubi nnyo amalirize nga agenze ku kitanda ng'afunye stroke oba amazzi gamuweddemu oba omusayi gumuweddemu so tubadde tunyumyamu ukaawo nga mutegeeza nti egyengenda omukuba akalulu nti era bw'aba mugezi teyeewandiisa kusobola okusurvivingisa obulamu bwe ate ekyomukisa omulungi nze n'omulongo kato era tuzaalibwa mu kitundu kyekimu nze ndi webuwama mu ggombolola ye wenkozi wali enabusange constituensi eki yeemu ate ne bwe ziba nsimbi yagenda n'alyako kati alinako z'alinako asobola bulungi nnyo okukola wali ewaffe emawokota ate nze nenkola wano mu kibuga kubanga ate nekyokusalako kye twagala okusalako n'okulaba ntuwa abantu obununuzi amagye nina gakomandingira wano around the capital tusobole okufuna kye tubadde tuluubirira ye nange kye tubadde tuluubirira okumala ebbanga olwo ndyoke nduumira ageeri gajje nga akola back lines ate nga nze nkola front lines bonna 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 teba oba nkyogere nti bonna bonna tebalina mbavu zakutawaanya katolubwama is a big brand
sibi nebiyo kusaga mobusazi wamanyi atabantu bamukiriza bamwagala ngabo nabagamba nti nawangula dda akati ninda bulinzi kunsoma wali naye nga bano bo abala balina okunesimba kuba ino okujja ngabo nabagamba nti agana gatajja kuba ku ballot paper ndoza mwakirabe nabana abasinga tebajja kubera ko ku ballot paper. It's okay, na ya agenda aloge. Dogo jendi ja, boba basiru wala batuwe butagenda yo kulija yo. Na boba gende baloge wabagara. Nenga checho, bano tebajia kunusobola. Nange simu agali za nyo chisanja chimuba, baso ulokuba kwa wagenda. Na ayo gene ibia ufuse ibebe njini, nevamuwa, wewao. Na yenga kati politics aliwo wo kununule guanga, yeta agisabi ntubilala nyo. Si bino vya mumpenge nendieko obaka tukende tudeyo na tulie fena ebigambo byange bisemba ne bemvuganya na omulubaka nabo balaba ona yumiride wano omita Samuel Walter Mukakulu Vega freedom fighter former presidential candidate chileza presidential material exposed locally and internationally ate nga mu nsonga z'obwamu oyogwa gwanga ndozo bobo bala abantu 10 abaliwo olwalira tekwa kubamu basa tuoba abana abasoka akali eliye bona libali anjawulo tabera muntu wa bulijjo tabera muntu wachi wa bulijjo ate gwanga lyagala kuddawo so abantu berubaga okusalawo kwa mwe kutufu mwe bale kubabuka be mwabuse ate mwe bale kubala bisabo abadde batufutu baddeko kumale banga ndegeza jaja Bosco na bakongozi akayimba ko kulya nakataddeyo mukawulirize mukawuliriza akayimba ako kabawe subi kabawe na amanyi mutegere nti politics echo kyaliko atera ze sagala kulimba sagala ono yanjigiza nnyo butalimba honorable natumaziriza akayimba kano video fromadi kuba video esinga sinze ngendo kubanga njikola abantu bagendo jikola. So abantu bakyakola eyo rehaso bakole video yegwe. Yes, bananyini luyimba gwe nalukubidde kuba olinabe nalukubidde n'abaala okuva mu constituencies endala balusiimye nnyo kubanga nabawadde ekituufu kye bateekeddwa okuba nga bakola. Engombo oyo gyotera okozesa luli wagyogamba. Nyecho, echo nga okimbuuzizza nnyo buli kaseera oba okimbuuza najja ngamba nti obulamu abantu mu bulamu baagala kubeera bulungi ate era mu bulamu abantu bonna baagala kubeera happy tosobola kubeera happy nga tolya kati sebagala afudde kati takyasobola kulya so omuntu omulamu yenna akolera kulya era atakolera kuba bulungi ate era tujja kulya katuluitwa mwampa nendia kati mujje tulie you are welcome sina tabu abalukozesa because abantu that is the ultimate goal kulia abakulembeze batufuze emyaka mingi tebagala kubaba yala bagala basigalenga balia so that is it tuwali wata.